Okay, oluvanyuma lw'okubanga tuvuddeyo ne tukubomulanga eri bannaffe bonna abantu bali mu mbeera mbi nnyo nga bw'okiwulira bannayuganda tebali bulungi yadde n'akatono ffe nga abali ku midiya oba abali ku mpewo abasobola okwakisesinga ensi tugeza kukubomulanga nga tuyita abo bonna abalina obusobozi okusobola okubanga badduukirira ku bannaabwe. Challenge esooka eri e Kampala ya njala, kye kisooka kya byonna. Enjala efuuse enjala mu kibuga wano. Generally mu Uganda tewali sente. Omugagga Sudhir Ruparelia ono nga ye mugagga asinga sente mu Uganda, ne mutabani we Rajiv Ruparelia saako ono omusajja amanyikiddwa nga Babu Cedric ono atera okukola ku UB Soko. Batambudde bataddewo project onaku lwaleero, basazeewo bayite mitundu bino wammanga okuli Mengo, Kisenyi 2, Kisenyi 1, Nakulabye, Bukesa, yonna bayiseemu bagenda bagabira abantu mmere. Ku byentegeddeko bakuwa paketi ng'erimu omuceere kilo nga 2, mulimu sabbuuni omuti, mulimu ebijanjalo kilo nga 2, mulimu n'engano paketi. That is tukomesa okutambuza ennaku nga 5 n'obeera nga weebeereramu. So kyentegeddeko e Bukesa bagenda gabira famire 5 ebyokulya bino babituusa ku mizikiti egy'enjawulo oba kuzi LOC ezo kubyalo kwe bali omfuna bageza kubanga bakubiza kye bayita ka corona distance echo kati basa kunganya abantu ti mujje mujja a ebyokulya babitadde mu zino ze bayita ki LOCs ezenjawulo okubanga basobola okubanga abana abantu babidunawo mpola mu mbeera y'okubanga baddizaako eri bannayuganda bayambaganako ne bannayuganda batayina kakuza eri omumwa ye mukulu amanyikiddwa nga Rajiv Ruparelia zaako ne mutabani we Rajiv ye mutabani n'omukulu Sudhir Ruparelia. Ntegeddeko ne Asipapa Entertainment naye yakutte ebyokulya n'abitwalira abe kasokoso alabike nti abayambako. Ntegeddeko ne Mama Fina yegase ne Full Figure bayambeko ku batuuze. Esaawa zino abagagga balinamu ku sente ng'olina sente zo ku akawunti abaana baadde balina sente mu kibuga munda bazina tolako kwotoddeko wakati ni yambako ku kyalo ekikwetoolodde togabira bonna neefuna woosula oba kilomita 2 okuva w'oli abantu abalimu bakubisizeyo obuwunga esaawa zino tebiriko kusosola ky'olese kyonna abantu kye bajja okulya. Gavumenti nga ne bweyeteekateeka okujja erabika nti egattirako ku bantu okubaako kye baweereza n'okubawa obuyambi. Ne initiative eno etandikidde mu famire ya Rajiv Ruparelia oba bemete basudiru famire okulabika nti batuusa obuyambi ku bantu. Tegeddeko projekiti erimu miliyoni zokka mu 10 so that bagabira parishi zonna eziri mu Kampala emmere nga bagenda bagabira abasobodde okuba nga bakola ki bana bafunye omukiso gwe bayinza obutamalayo bonna naye baba basobodde okufunako waakiriko wiiki emu oba osobola okuba ng'ogibeerawo nga betulira ne wiiki endala. Bude buno wakuyambagana to savinga nyo kyolina savinga naye bwoba olina akawumbi tola kuwakiri obukadda 10 ogabeko kogabyeko tulabeke nti ate abantu baffe basobola okufuna kibazo eri omumwe era tujja kwebaza bannaffe aba Sudhir Ruparelia family for the good work au siyo neyo abaana batabane bazzukulu n'abala ngaye musobodde okusituka ne mugaba akakuutizeeko ku bantu bammwe tulabe zino bitongole ebyenjawulo bannange muyambeko mpola buli omu kiti kyo ate zi kampani zina abakozi togoba abakozi olw'okuba emirimu giweddewo wakiri kendeza ku musala niyo baliko kubakoze ekiko bawaddeyo kubanga munnange babaddengawo naye mu mbeera embi n'ennungi omukozi awakwedde for the last 20 years lwaki omugoba kati lwaki omuwa first leave nga tonako omusuliddeyo nja kwebaza kampani zezivuddeyo nezisobola okubako kyezidiza ku bakozi baazo mpola so that basobola okuba nga bayita mu kaseera kana akakazigizigi abantu bonna ke tebeetegekedde. Mpozi ntegeddeko ne mu kampani z'abasudiru zonna ntegeddeko nti bagenda gaba half pay alisiko obadde ofuna miliyoni bagenda kuwayo 5 osigalenga ofuna akasente akakubeeramu paka nnava mwene embeera eya first leave. Ate kyentegeddeko nti ate abakola wansi bano bangira lujja nsiimuula biki abagenda funa omusala gwe bagonda mu jjuvu wadde nga bagenda kuba tebakola. Ekyo kitegeddeko nti kiri wasudiru kampani balina nyingi nnyo ezikola. So togoba mukozi olw'okuba ebintu byononese wabula mu budgetinge musobola okuyita mu mbeera ey'obulumi ogye mulimu because this is Uganda. Kano ke kaseera tulina okuyimirira ffe n'awamu mu mbeera embi ennyo tutaase ku bannaffe tuyambagane mpola omunno omubeereremu ky'osobodde omukolera ate ayite mu kaseera kano ensi enyuma bantu bwe bannaffe ne baggwa ate munaabeera mutya.